wewa mukwano gwange nate kansubire nti okyali bulungi gwe yewaddeyo n'okkiriza okuba nti otambula nange amakyaga olunaku mukwano olwa Tuesday era nebwetyo tusazeewo ne tugamba likatumala okubanga tuddayo mu nsonga ez'eggwanga erya Ukraine gye tulabye omusajja Emmanuel Macron nga akambuwaddemuko n'atuuka okubanga agamba yandikulemberamu kampeyini eraba nga tutwala amagye munda mu ggwanga erya Ukraine aganayamba omusajja Zelensky obutaganya abasajja ba ggwanga lya Russia okubanga buwangula olutalo oluwo olwaleero naye nno nga bikyaliwo ebityo ono gwe baagala okuyamba mu ggwanga lya Ukraine jjukira tugambye nti baamuyamba yamba wadda emmundu baazitwala endege zajja emizinga gyajja Abrams zajja naye abasajja b'eggwanga erya Russia wabaddewo akayita olunaku lumu lwokka bwe ruti ne balyoka bakuba ttanka y'omusajja mu Amerika Abrams ttanka etuntu musa omuliro abarasha balwanyi nnyo okulaba nti bafuna vidiyo ya ttanka eno akwegambira mu ngeri y'okwagala okusomoza n'okuswaza nti ebadde kwekeddwa okumala ebbanga yino tutandise okubanga nayo atugiragako bulazi ku kye bayita fire njagala okimanye nti ebbanga litambudde kasokedde ttanka 3-1 abamerika bazikwata ne baziwa omwana gwe bayita Zelensky ne bamugamba nti genda weebereremu ffe tukuwadde buli kimu kyonna ekiyinza okuyambako okulaba engeri gy'osobola okubanga bw'otyo ofuntula abasajja ab'eggwanga erya Russian Federation wabula Abrams tanka zino buli omu abadde yeebuuza abasajja baakwekazaaki nga tebazireeta mu ddwaniro abamanyi ebyentalo ne batandika okubanga batubuulira factors ez'enjawulo eziteeberezebwa okubanga zasinzirwako okugamba nti aa tanka musooke muleke gitwale gye zivugira wabula nga wayiseewo olunaku lumu lwokka naye nkoowa n'amawulire abasajja bakulu batulaga nti ekibuga kye bayita Avdiivka bwe kyabadde nga kigenda abasajja wakati mu kupapala baasazeewo ne bagamba tuzitwale nyabula ne zigenda era Russia neetugamba nti baatandise okulengera ku Abrams amawulire gennakuwadde gaabadde galaga Russia yagambye kati batandise nazo okubanga bazibala atolooza olunaku lwaweze ne balyoka bazitimpula era baatimpuddeyo mukwano gwange ttanka eno Abrams ey'omumerika neetuntubuka omuliro neebumbujja n'abo badde bagikosa mu ggwanga lya Ukraine nabo ne batuuka n'okubanga beesikamu bese mu ngeri eyeewuunya mu ngeri eyeebuuza ddala ddala kiki kino nga ketubadde kulowooza kibadde kirala nnyo kaakati ne Abrams batandise gifuula nga zi loopadi ne balyoka bakkiriza nti ensi eno nzibu nnyo kaakati eno gyetwolekedde tumale okubanga tutunuulira omulimu guno engeri gye gutambuddemuko agamba atya mukwano gwange bamuyita Katonda Pawulo weebale nnyo ssebo Gideon Mugira agamba atya obandabiranga nnyo banamwe Sharifa abakyala bali bafatiya F-Namba kakati Maliki Sharifa neyabulireeyo afe katulumbe munnange abasajja batugamba M1 Abrams bwetyo emaze okubanga nayo eyingidde mu byafaayo munnange ebyolutalo munda mu ggwanga lya Ukraine gye tulabira ebiteretebwa byamawanga g'abazungu ebibadde bisinga okubanga bikiririzibwamu nnyo nabyo sebyo nga bituuka okubanga bisanyizibwawo okusinzira ku ggulire abasajja bamaze okubanga bafulumizza ab'eggwanga erya Russian Federation bagambye bannange twabagamba any weapon is supply to Kiev will burn nti buli kyakulwanyisa kyonna kye mugenda osindika munda mu ggwanga lya Ukraine akijja kutuntumuka omuliro ekyo twakibasuubiza buli kyonna kye mugenda okusindikira Zelensky wallahi kijja kubumbujja so US made M1 Abrams tanks no exception ekyo nakyo mukimanye nti kebeera ettanka eno ey'omu Amerika mwagye mwalowooza nti kubanga mufunye ekyamagero kye twali tutegeeza kyali kigamba nayo si ya njawulo ku birala byonna nga bwe tuzze tugenda maaso n'okubanga tubikolamu omulimu abasajja bakulu bagambye nti first ever destruction of Ukrainian M1 Abrams tank by Russian forces yemaze okubanga nayo eyingidde mu byafaayo era nga amagye gaffe tegannaba kuba nti gawumula twetaaga obategeeza nti gatandise kati omuyiggo ogw'okulaba nga bafunayoko n'endala ezo ezaweebwayo ng'ekirabo eri bannaffe ab'eggwanga lya Ukraine twagala tubalage nazo zisobola okubanga bwe zityo zikolebwamu omulimu abasajja bakulu batugamba eno tanka ekubiddwa mu kitundu bakiyita Berudishi Berudishi ekyo nojja kisanga mu kitundu eky'omumambuka ag'obugwanjuba obw'eggutundu gwa Avdiivka abasajja balasha gwe bawambye ejjo ly'abalamu kati tanka zino Ukraine nakubuulidde baazireeta ne bagamba tetujja kukkiriza musajja mulasha okusinziira mu kitundu kye Avdiivka kyatuwambyeko ate atandika okubanga anonoza ebitundu byaffe ebirala n'olwekyo
tanka zaffe ze tubadde tukuumye ng'akalira k'omwana nazo muziggyeyo mugezaako okubanga muzi stationinga mu bitundu ebitunuulidde obaoliawo Avdiivka such that Omurashya bw'agezaako okusitula entweye atandika okubanga bw'ati anonooza ebitundu ebirala zino tanka zigenda kubanga bwe zituno zimukuulamu ebinnyo akaki bataategedde nti tanka ze bagenda maaso n'okubanga basuubira okukuulamu Omurashya ebinnyo ze zimu tanka n'omusajja Omurashya ze yabadde atandise okubanga bw'atyo yeesunga nnyo n'okweswanta nga yeeswanta n'okubaza n'atandika okubanga bw'atyo aziwaza kakinono njagala nkutegeeze mukwano gwange nti batubuulidde nti this is a part of our militarized daily routine of demilitarizing Ukraine enteekateeka yaffe buli olukya nga mukama waffe Vladimir Putin bwe yatutuma n'atugamba nti mugende mu Ukraine to demilitarize mukasenti abasajja abo lwakiri mubajja kubuya kulwanyisa byonna n'olwekyo n'ebiweebwayo abazungu kaweefube akolebwa okulaba nga tubibajjako nga y'ensonga lwaki abasajja bakulu bano bagamba tubadde tusaanidde okubanga tukola ekisoboka kyonna okulaba nti ebyokulwanyisa ebiringa ebyo byonna birina okubanga bekubwa abasajja bakulu njagala nkutegeeze bo bennyini batulipoota enzigidde nti tanke n'eggwanga lya Amerika ekubiddwa kamikaze drone era nti ekikompala kimu ekya anti-tanka grenade nakyo nekyongerezaako okulaba nti obaoliawo tanka eno esobola okubanga ebombojja kati waliwo obufutegi kale n'obeera bu video obutandise okubanga butambulira ku mitimbagano naye nga bulaga tanka eno nga yonna eri mu kutuntumuka muliro with its ammunition stock violently burning out ebikompola bino ebigibaddemu ne bitandika okubanga byonna bibaluka baluka abamerika jjukira nti basuubiza Ukraine juwa tanka zino asatu mu emu mwezi gwali gwa January omwaka 2023 olonga Ukraine egenda kutandika ebikwekwoto byavva omwange era kati mukwano gwange oluvannyuma lw'okubanga baafuna mukwano nno atanka ezo Ukraine emanya nti kakati wano kabeera kaweddemu abasajja baagamba ketufunye eno omusajja ow'eggwanga erya Russia ateekeddwa okubanga bw'atyo kati yeekwata mu byenda kale no bambi baatandika okubanga bagikozesa nga balina essuubi ddene nnyo nti omulimu gugenda kuba nti gutambula bulungi nnyo omulimu gujja kubanga gutambula bukwakko ogw'okulaba engeri gye bagenda okulaba nti lwakiri omusajja ow'eggwanga erya Russia nga bamusindiikiriza bubi nnyo eno y'emu ku tanka ezibadde zoogerwako mu duniya yonna nga bagamba nti zaakabi nnyo zaamutawaana nnyo era newankubadde nga kiteeberezebwa nti Amerika nga tennaba kubanga bw'eti ezisindika mu ggwanga erya Ukraine batugamba nti baasooka ne bazikwatakwatamuko mu kuzikwatakwatamuko baali beetaaga okulaba nti bazikendeezaamu ko nnyo ku maanyi akwegamba ereme kuba tanka ey'omutawaana ennyo eyali eyinza okubanga ate obaoliawo evaako obuzibu kubanga baasuubira nti bwe tugiwa Ukraine nga tanka eno ekyalina amaanyi gaayo agayitiridde ennyo ejja kutuuka okubanga ate ekola ne bye tutagitumye kayina bagamba nti leka components ezimu ezikola tanka eno baziggyemu okulaba engeri gye basobola lwakiri okubanga batondawo embeera kugamba ebawa tanka naye nga tanka ejja kuba nga ebawa busobozi ku ebyo ebitonotono naye n'obutuukidde olunaku lwaleero nga tanka tefuuse tanka abasajja bagigambye nayo esobola okubanga bw'eti ebumbujja kale nno embeera mukwano gwange bw'eti bwezze ku tanka y'abasajja ab'eggwanga erimanyiddwa ng'erya Amerika nayo gye bategedde nti sebo esobola okubanga etuntumuka mbeera bw'eti bwekyafaananyiriggwa wenna atambula n'olutimbe olwa Kals TV.